Ekibuga Ntebe kirimu amasomero ga gavumenti agali ku mutendera gwa primary matono ddala. Kalenga na bwekiti omuwendo gw'abayizi guli waggulu ddala nga muno mwe muli n'abo abakozesa entambula y'okumazzi okujja okusoma. Ng'esigadde ennaku bbiri zokka abayizi b'ekibiina ekyomusanvu batuula ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Abakulira amasomero ga gavumenti mu kibuga ky'Entebe baagala gavumenti esalire amagezi abayizi bano abakozesa entambula y'okumazzi baleme kutaataaganyizibwa mu bigezo byabwe. Abayizi bano bava mu bitundu omuli Bwaya, Kasanje wamu n'Essaze. Tukitegeddeko nti bano bawalira ddala omuwendo gw'abayizi 10 era singa tubabaawo kikolebwa bandiremererwa okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Ahiyo Grace ku lw'essomero lya Nakyogo Primary School agamba nti bakyasobeddwa ku kye balina okukolera abayizi bano, gamba nga ku nsonga y'okubasuza basobole okutuuka mu bibiina byabwe mu bisabo ebigezo mu budde. Ye Father Ivan Kasaga asinzidde mu kusabira abayizi n'ategeeza nga balina okukkiriza nti Katonda ajja kubasobozesa okuyita ebigezo byabwe bulungi singa babeera nabo bafuddeyo okusoma ebitabo. Kikyategeeza ojosanga omwana wa Pisede ng'ayagala okusoma ebitabo n'agamba okwana ajja kugasomera emisa ey'amaanyi besaasoma. Yes, Entebbe wa Division B Richard Sechondo asibye atalaga amasomero gano ng'abeetikkidde etto basobole okutuula ebigezo byabwe nga bamativu. Sechondo akalaatidde abazadde obuteesulye gwa naggamba mu ngeri y'okukasuka obukasusi abaana baabwe mu masomero nti wabula bateekeyo omuwendo nga bawa abaana baabwe ebyokulya. Oba Entebbe tezimala oba kwegamba abasomesa tebamala, naye omwana tumuleeta abe wali essomero ne bwanaaba ng'ali wansi wa muti nga wasomera era leeta A ow'omuti gy'asomye n'ali mu flat ne mu international school naye bajja giyita leeta A. Mu ngeri y'emu abazadde basabiddwa okukolera wamu n'abaana baabwe mu ngeri y'okubayigiriza okukola emikwano. Ate bo abasomesa basabiddwa obutakoma mu bya mu kibiina by'okubula bagatyeko abayizi n'emizannyo egy'enjawulo. Bino bibadde ku lunaku lw'abayizi olubategekebwa buli nga 5 omwezi ogw'11 buli mwaka ku kisaawe kya Mutesa 2 Stadium ewankulukuko. Ticha Jenny Ssenyonga agamba nti buli muyizi gy'akoma okusinkana abantu ab'enjawulo n'obwongo bwe gye bukoma okubeera obwogi. Twetaaga okubeera nga tusobola okuba nti tuvaako okuva ku bazadde baffe ne tuyiga okubeera nga tweyimirirawo ng'abaana ne tusobola okukola emizannyo egizimba obwongo, egizimba omubiri, egizimba obw'emwoyo. Era wano onnaku olwaleero tuli mu South Kampala zone ate awamu ne spiritually tusobola otraining abaana bano okubeera abakulembeze abalungi ab'enkya, kuba guno omulembe Kabaka yagutuwa nti gwaffe abavubuka. So mbasaba abazadde bannanga abali eyo nti omwana muweeyo ku kadde obeere wamu naye. Abaafiiriddwa ekintu kinene nnyo ekisooka amisinga okubanga oba afiirwa okubeera nga tagenda kuyiga kukolagana na banne, amisinga okubanga tasobola kubeera n'abantu bangi, amisinga okubeera ng'afuna exposure ne baana banne. Ate Ticha Kimera Robertson wamu ne Ssennono Charles Mwanje bagamba nti eno ebadde enkola yaabwe okuva edda ey'okutegekera abayizi wamu n'abasomesa ensinkano ng'eno. Bagamba nti omuyizi bwe yeesibira mu by'omu kibiina byokka alemererwa okutambuza obulungi obulamu bwe ne bw'aba amaliriza emisomo gye. Bano abaana bayita badventure lads abafani tujitegeka nga batuyita fanisi. Fanisi ebeerako kusanyuka, kuzannya, kwetugaza, kubuukabuuka, kuzina ebintu ebifaanako bwe bityo n'ebintu ebirala bitwabisi. Abaana bano tubaleese basanyukire wamu, bagabanire wamu,
ate bongere n'okukuza ebitone byabwe. Basabye abazadde okwettanira enkola nga zino wamu n'abasomesa olw'ebiseera by'abaana eby'omu maaso. Bagamba nti kino kiwa omuyizi ettutumu mu byakola. Mu kalikyulamu yaffe tuyiga engeri nnya ebikwata ku Katonda, that is my God, ebikwata ku my family, family yange, ebikwata ku my world, ensi yange nga bweri. Wamu naye olwojja kufuuka mukwano gwe akubuulira ebyo ebimunyigiriza. Twebaza ne Delta TV kubanga etubeererawo buli kaseera, tubeera nayo naye tulaga ebintu byaffe, naye tulaga programs zaffe. Omukolo guno abayizi bazannya emizannyo egy'enjawulo. Abayizi b'ekibiina ekyomusanvu bagenda kukola ebigezo byabwe ebyakamalirizo ku lwokusatu, olwo babimalirize ku lwokuna, sabbiiti etandika enkya.